Wabaddewo okweyogerera ebisongovu abaana bwe balangidde ssenga waabwe obubbi omutuusiza n'okwagala okulya ebitali bibye. Bano okwogera ebisongovu babadde mu maaso g'omubaka wa Pulezidenti e Wakiso Justin Mbabazi bw'abadde agenzeeyo okutaawuliza enkaayana z'ettaka. Kyala ye jajja kwe yayogererawo nti olumbe lumaze okuggwa ebintu bye bikole ki bye bifeeko. Nze by that time naliwerane mulumbe nalimu. Anti baabagamba bali. Banga na uka hile chige chabwe.